Ettaka eriweza yika satu erisangibwa ku kyalo Bbanga ku muluka gw'e Kabizzi mu munisipaali y'e Njeru mu disitulikiti y'e Buikwe libadde likaayanirwa omwami amanyiddwa nga Walugembe Samuel Sande Mayinja ne mukyala Nansubuga Judith Ngono y'avunaanyizibwa okukuuma ebiriko. Walugembe Samuel Sande Mayinja yaddukira mu kkooti nga wawabira Nansubuga Judith wamu ne banne okusaalimbira ku ttaka lye lyagamba okubeerako n'ekyapa. Emisango gino kati gimaze emyaka 10 nga gigenda mu maaso okutuusa leero omulamuzi mu kkooti esookerwako e Njeru Egesa Wilberforce Masaka lw'awadde ensala ye. Ensala ya musango osobola okugenda n'abajulira mu mwaka wa 3 okuva leero. Era ku lwokubiri olwokusatu eba ebaana yagala asobola okugenda n'afuna ensala. Omulamuzi agobye omusango guno era bw'atyo n'alagira omuwaabi aliyirira abawawaabirwa byonna bye basaasaanyizza mu musango guno. Era ne Kezembera ne Judith nabo baweebulwa ensaasaanya y'omusango guno gyebataddemu okuva lwebakandika okuwuza omusango okuva lwebakulawo omusango paka na kati. Yana yana alowooza nti nno tasiimye ensala y'omusango asobola okugenda n'abajulira mu mwaka wa 3 okuva leero. Omulamuzi Egesa n'era alagidde omuwaabi Walugembe okomya otteeteganya abawawaabirwa okukolera emirimu gyabwe gy'ebyobuwangwa ku ttaka lino era omulamuzi ategeezezza ng'ekyapa omuwaabi kye yalaga kkooti bwe kitali kituufu yadde nga kkooti teyina buyinza busazzaamu kyapa. Era kkooti efulumya ekiragiro ekikuyimiriza okweyongera okutaataganya nga Kezembera ne Nansubuga okukozesa ettaka lyabwe. Puliida w'abawawaabirwa Kano Joshua agape batwala mu mativu n'ensala y'omulamuzi mu musango guno era ategeezezza nga bw'agenda okwongera okukola ekisoboka mpaka ng'ekyapa omuwaabi Walugembe ky'alina kisazibwemu amangu ddala. Kkooti mu mazima leero etunudde mu nsonga zonna n'esalawo nti mazima ettaka lino abantu bange lye babaddeko ttaka lyabwe ekyapa ekyafunibwa eyawawaaba omusango guno nga yeekobaanye n'omuwawaabirwa nambeemu kyakolebwa mu bukyamu. Weewaawo kkooti terina buyinza busazaamu kyapa kino, tujja sigala nga tugoba ensonga zino mu kkooti eddako kakasa nti ensonga eneggwera ddala era obwenkanya tulaba butandise okuweebwa abantu baffe. Abawawaabirwa nabo balaze essanyu oluvannyuma lw'omulamuzi Egesa okulaga ekituufu era bategeezezza nga bwe bafunye essanyu n'obwenkanya oluvannyuma lw'okutulugunyizibwanga ku ttaka lyabwe nga n'ebintu byabwe byonoonebwa mu bukyamu. Ng'ava kato sinajja n'antulugunya kuliko n'omulala bamuyita muzemiru ne beegatta bwe batubamenya n'enzimba eriko eyamubeeya ne bantulugunya. Wange emyaka 10 okugenda okukakananga mubeeya awangudde ekifo ekyo kiziddwa mu bwa mubeeya era Kabaka yavunaanyizibwa ku kifo ekyo. Yatubonyabonyeza nnyo emyaka 10 naye oluvannyuma lw'emyaka 10 omulamuzi asaze amazima. Okulaba ng'omulamuzi asazeewo ekituufu n'alaba amazima okufa ku lubereberye okutuuka kati tuli basanyufu nnyo. Mukembo Asman yakusakidde eggulire lino ku Rakei TV amalindirire.